era nga bwe mugifunye ku social media bwetuwezi abadde eyogera nga tebaagala kanisa kulaba nti ekola omukolo ngogwo bwini erwonga we abo be bali supposed okulaba nti banoonyerezaako lwaki bandyagadde okwonoona omukolo ogw'omukulu simanyi kati kubanga bali wanamaze okugireceivinga nanyisindika wananyini yugo bagireetedde ebinanvulamu taata wange sisobola kumanya kubanga ebyabakulu bo benyini batuula ne bateesa for the church okujjako ng'ebintu bimaze okutereera omwami ogundi omukulu mwenyini n'atereza n'oyo omukyala apuleyiminga kubanga kyaki tesobola kugatta muntu nga yagattako